Hari kumukutu Ugandan lifestyle. Aye, mwabali kwanga msubscribing ku YouTube. Thank you so much. Tuba galanyo mikwano jafefe. Tuliwo kubanga tuba wa, tuba letira, tuba nyonyola, tuba somesa. Mubeko ebyo kuiga bi mujamu. Ate mutereza makaga mwe. Tuchari senga Sophie Kawoya. Tuchari kunsonga eya eyo kunywa amazzi enyapo ongambye nti omchala wachi lyokoze sama za bucha munabunya wachi liganywe bunywi chetofu dala ganywe bunywi oteka tekira omwamiwo okuganywa amazzi gano singanga nywa amazzi za bucha ogambye kinyongera ku mazzi gange nzo mukalu nsobola okufuna amazzi nze chenka kasa abami bebayinza okunyambako ate nabo bayinza okuba kyendowooza kye balowooza nti teriyo mukazi nga mukalu wabula tamanyi butya omuntu wafulumya amazzi kituufu kubanga tulina amazzi ndoza gabikanga bisatu tulina amazzi agobwagazi ago buli muntu agalina agasoka agaseriri kugamba omuntu ne bwabanga omwagala nakugamba bugambi kusawe mungenda kuba nkutuseeko ofuna obwagazi obwera n'owuliranga muli obutonde bw'obukoze kine bw'obwogenza okunaaba obuwuliranga bukyuse kakati bwe tuba naaga amazzi ne tuba n'amazzi ge tufulumiza munnaffe okumuwa sokoleka amazzi gonna ganjawulo yenyabo kati ate ne tuba n'amazzi sokoleka senga amazzi ge tufulumiza munnaffe okumuwa ge mazzi agasembayo aha ate gali ge gentiko kubanga gano natatuse ku ntiko asobola okugaleeta kati gana amazzi agasoose ge nkugambye go tusaba kugamba nti gabuguma batega buguma kubanga go galina kutobya wali bwagazi bwe bukola ki bwe bugaleta songa gano gw'omuwanga ali ku mulimu bw'omuwaga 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 ate go gabaga kola ki gabuguma go gabaga buguma aha kunagaliya gasoka gani yogoga tekwandi badde kunyoga naye gali awega tyogo go galina kukola kubo lyago aha nga bonaga nti wano mukoka ayiseewo wabisi wano yalegamyewo kati wano wayise walabanga wabisi senga waregamba bebe mbalala wabalegami bana bo banange baba wano legama kunywa kunywa kwa kwabaleta nge kya bachala tetunywa kunywa abachala tebagala kunywa oba unyodde busera oba unyodde mazze obuzi just you amazzi ero sobolo kuberanga omubiri gwo muki mujuvu na yegwe noloza nti nze sirina mazzi nibagenda ne bakuwa eddagala n'olinywa n'olinywa ennaku bbiri n'otanywa mazzi kati likole ki omubiri gwo ng'omukyala gwandibadde gulina okubeeramu amazzi full kubanga ojja kugayiwa ku makya omwami olweggulu akomewo ng'ageetaaga agaddemu awo ekiro kiro ku mwenda awo ng'ageetaaga webale nnyo kati gwe bowooza nze nanywedde ekikopo ky'obusera ku makya kigenda kunnyamba nno yogera onywa amazzi tegalina kye gakuggyako nze era okunyima amazzi onyima emmere kubanga njagala nnyo ewaka wange wabe wasanyu nze nyime mmere ongambe kawo yasigenda kugulira mmere kugulidde ekicupa ky'amazzi kikyo nze ngenda kukusanyukira kuba otaasiza amaka gange so amazzi kintu kikulu nnyo kati ate abantu edda baagambanga abakyala b'embala be baleeta amazzi kuba bamaze bakola kino naye nga naye baba tebakoze kino omukyala akacabali bamala kakuba naye nga naye baba tebakakubye osobola okuleeta otuzo senga bagamba ab'embalala kacyabalinalo ssaawa bina anti kacyabalinalo ate abaana ba wano nze bampeereza zi comments ku YouTube okwo nga bagamba abaana ba wano abalenzi tebakamanyidde bintu bingi bye batamanyi baana abalenzi nsooke ndeka bantu tusooke tubaddeko be batamanyi kiringa abaana bakwata ekintu nti okukka omukyala wansi wamanyira nti omwagala naye bantu mmwe temumanyi kukka wansi omukwala kutuuka wansi mukama n'ogamba anonyeeyo ki n'oba mu bulumi ye naloza nti byakola byebikunyumira anti bw'okaaba olwolwonyumira olumu tukaaba mu mazima nga si kunyumiraakantu kano kenandiise akatima akakajanjalo tewandikataddeko mannyo
kuba kali soft kaluma aluma nze ndowoze nuna yo yonna wandibadde olulimi olukayisaako buyisooti ava wasenganga akanuna wansi omuntu asobola okukanuna nga bw'ayagala okiwulira kisinziira nkyanga naye buli w'obanga ng'onuuna munno n'olaba nga mu kifo ky'okweta afunza bufunza kimanyire wo nti ky'omukola kimuluma bulungi kubanga bwe kiba ekituufu nga ddala w'omutadde olulimi weewo amagulu agakuba eri goza n'oggazza kuba abatakyalina kontulo yaago naye buli w'otandika okumunuuna wansawo n'omulaba ng'anyiga bunyiza ati biki bwakaaba bwe yeefunza manya ky'okola kimulumya naye tasobola kubuulira abaana abalenzi mutereeze nnyo awantu awo omanyi abaana abalenzi ffe bwe tuba tunaafumbirwa basenga abaffe batutuuza nnyo kino abalenzi tebafuna mukisa ogwo ye n'alowooza nti amanyi bannange nga tebamanyi n'agenda n'akufubutukira tugeze naddala sekisi w'ekiro omwami ayinza okuba yavudde edda mutulo n'akirowoozaako okumala eddakiika nze ndi mutulo neebase n'agenda ankwatako bw'ati ng'omukyalo omutendeke manyirawo omwami wange akola ki yeetaaga kati bwenkyuka bweti ye yazuukuse dda mu bwonga akola ki akirina nze gwajje mutulo anteeka mu kiteeke naye olunzijamu bwe mambadde ntunudde eno n'enkyuka bweti nga yasimbula naye nga jjukira ye yabadde yayagadde dda ky'oba olaba olumu temututuusa we tulina kulaga kubanga tebakutandise kubanga tewantandise bulungi kati obuddeweogamba nti mukyala wange mukalu naye tewali mukyala mukalu singa oba omukutte bulungi n'atoomulirenoonya ate naffe kennyini abakyala tujje ensonyi ewantu awo woowulira nga ddala oli wakutte si we wakusanyusa mubuulire omugambe nti nze bwonkwata wano mpulira nga omubiri gukoze eki gutadde naye buli w'otamugamba naye si malayika eriyo abaami ng'ogenda mugamba otufu nze bwonkwata wano oba bw'okwata mu bulabu n'otandikiraawo mpulira nga ebyange malidaadi sana kati buli lwajja awo wayagala otandikira ate n'akumalira mukyemugambye nti bw'oba onaatakule bba wali olwadde ku bwa nga litandise okuwona owulira nga oyagala kukoona wali wakati naye ng'ate obuwoomi buva eno wa bali kitegeeza gwe wadde awaluma omanyiiwo awanyumira omanyiiwo so kompita eno mbeere nga ngamba atuukawodde kubanga nze beki bwe mbanga kubeere wano we wanyumira bw'olikombako bwonva eri ku bugere nti omubiri nga ngamba muwulira jja n'oyambuukiriza ne ngamba wuuyo wuuyo agenda otuukawo okitegeera n'otuukawo nga neetegese naye bw'otuukirawo gwe n'ova eri n'okyuka bwe pata mba sikwesunze oluusi onkanga bukanzi okiwulira ekintu nekifa ntandikira eri ky'ova olaba olumu abaami batulekawo abakyala b'ewaka ne bagamba nti abakyala b'ebbali bamanyi omukwano lwaki olw'okuba amutyamu siwe waawaka tasobola mutuukira ku ekyo kintu okiwulira atuuka ne banyumya n'amuwaka amuwadde n'akola atya kwegamba amaddu bwe gakola ki nkubuuzeemu akantu kayogedde ku nsonga y'obugere eriyo abantu nga buli kitundu ky'omubiri ky'omukwata nga yaga maze onyonyogera onyonyogera olwo aba ali mukwano oba oba omunyonyogera osobolaokubanga ddala kituufu omunyonyogera naye nyonyogeze teziruma kaakati bw'agamba nti obugere bumunyonyogera yambuukiriza omukono okiwulira mwerabize nti obugere obuvuddeko bweyambuukiririza omukono n'agenda ogwebba aguzeeyo ajja kubuuka bubuusi kitegeeza omubiri gukoze eki omubiri gukoze eki gutadde kati ate ne wabaawo ng'oli bw'omunyonyogera kuba mulimu n'abaami kaba omukwata muno bwoti n'omunyonyogera atakka busi okiwulira kyennakugambe nti omukwano kuyiga munno okizuula nti ddala bamunyonyogera bwe nti yeeyongera bwagazi oba bukendeera bw'okizuula nga yeeyongera kitegeeza kwatangawo naye si buli ddakiika yisaawoko omukono kwatako ewalala okiwulira wali okangewo obukanzi omala odde ewalala bwe kyandibadde waw
Tuli ku nsonga za mukwano mapenzi mukyalo oteeseteese otya ekisenge kyo era ngenda kuzzaayo senga waffe onaku olwali nabagambye twakyazizza senga Sophie Kawooya ajja kuba ng'akunnyonnyola ebintu ebimu munnange oyinza okuba ebimu obadde obimanyi naye ate n'ebyotamanyi nkakasa bingi okuyiga tekuggwayo oyinza okuba obadde omanyi nti nze omwami we munyonyogera aa nze olwaba ali mukwano kumbe ojja kumunyonyogera awatali watufa ate agwe bugwe ate kikulu mugamba omwami wange kati senga Sophie nga tuzzeeyo wali ku nteekateeka y'ekisenge twakomye ku kyamazzi gookya nga omwami tumuteekateekera olwo tugeze ajja n'ogamba nti aa tonaabayo mazzi gookya olwo tuli mu kwerongoosa kuba twagambye tusooka na kwerongoosa n'ogamba nti nedda amazzi agookya tetukkirizibwa ganaabayo kuba bweganaabayo embeera emu bweti oba nemusijja biddamu kuba ddamu luyimba taluwoobi n'ogamba nti tuganywe bunywi mmaze okuganywa neeteekateekedde omwami kiki ekiddako tannatuuka olwo kakati olwo omwami wo nga tannaba kutuuka obuliri bwaffe olina okubanga wabwatse bulungi nze njagala nnyo amasuuka ameeru nze nga nze gwe siga kugambye ate tewali etali nnungi tewali etali nnungi naye essuuka eyozeka kubanga toyavula nti oli mwana muto ogenda kuva erina ettaka lyo olitwale ku buliri okole ki ate kyenkakasa nti essuuka gy'okoleddemu ekintu ekyo tosobola gisulamu yiyi mpozi nga tokulukuta otya omwami akutuuse buli wamu obuliri eno paati ogitobezza neeno ogitobezza neeno ogitobezza ogisuzaamu otya muno tolina bw'ogimusuzaamu bw'oba omaze okutegeka obuliri bwo n'essuuka yo gwe gye watadde ku buliri bwo kuba ojja gamba anze sirina njeru anze sizisobola kansooka embuulize ddala awo wennyini enyama omukyala alina kuba namasuuka ameka mu kisenge essuuka tezandibaddeko kkomo ne bw'okeera kale n'ogamba nti nze nina essuuka zange ssatu ze nsobola era zisobola okukola ki okkuta senga omuntu teyandibadde na kkomo ku ssuuka mu kisenge tetuli ku lugoye tuli ku ssuuka essuuka tezandibadde na kkomo mu kisenge kaakati ate bw'omaliriza teekateeka engoye ez'omulimu gwo engoye ezo zo sijja balimba nti ziba zaetwandiyisa enkumbi ate zo sijja kubagamba nti mufune ez'ebimuli mufune eza pinki olw'okuba gwe tosobola kwoza eyo ye erina kuba njeru senga tawulo zikola nazo ku nkumbi zibwani kale buno obutawulo obutono bwandiyisa obutawulo kubanga nze batera obimbuuza netwanakuuza abakugu wali softi nnyo obutonde bw'omwami nga bw'owulira obwo bwe buli obw'oluwewere n'olubwo bwe buli ate jjukira buba bukoze eki bwereze mulimu abaami nga ne bw'aba amaliriza ng'atuuse ku ntikko nga tagwirawo ng'asigala bw'ati naye nga takoze eki kitegeeza sikiini ye ekyakoze eki ekyereeze kati bw'ogiteekako kano etubuyita bu face towel aka akantu kagumu waliyo obuntu obuli softi abakyala bwe muba mumanyi napilayina akasusu kandibadde ng'ako aka napilayina ak'omukyala kalina okubeera nako ak'omukyala kalina okuba nako sikiini yaako yandibadde nga napilayina genda mu dduuka onoonye napilayina we batunda nappi okwate napilayina sikiini yaayo ne sikiini y'akantu kali bw'erina okukola ki waliwo abagenda ne bagula obugoye bwa jjinja nga yunifoomu ze twayambalanga akakantu buli wookooza bw'oti kwongera okukakanyala kwongera okuguba kwongera okuguma kati n'otuuka okukaanulayo gye wakatadde okazingeko okateeke ku munno mu butuufu nga kakalambadde dda awo singa wennyini ate nga tekagololwa kambuulize ddala awo manyi leero tujja kwogera ku bintu bingi ebyenjawulo ekyakoonako mba mpulira njagala nga ayogereka engeri gyali mukyala abakyala bajja kunnyonyola kumanyi ntera kuleeta abaami abaami ne banyonyola ne banyonyola naye ebimu bo babyogera okusinziira ku kye bandirowoozezza omwami omukyala kye yandikoze kati awo wennyini nga bw'oŋŋambye nti eri abaami n'amaliriza n'avuga akazanyo n'akavuga n'amala naawe n'okakasa nti amaze naye n'asigala nga tagudde omukyala bwe okutte kattawulo kano omwami ono amaze olina kumusiimuula otya kaakati omukyala bw'okwata akantu ako omukyala yenna wandibadde ne kabaketi
mukisenge kyo akatono tono era nga kalina n'akasaanikira kati olina okubeera n'obuntu ndooza ne bwe bwandi badde buna ne bwe bwa mukaaga tebumenya mateeka olwo okuvaamu bwati sooka okwate akantu akamukole ki okeeteekeyo gwe ng'omukyala okiwulira kaakati bw'omala naye kwata akagoye okole ki okamuteekeko kwata omuntu we bwati muteekemu bwati oba mubika mubikkeko bubisi bwoti ogende mu kabaketi kaffe omuli otuzze twaffe otubuguma nze we nakulira ewasenga wange nga ewasenga wange teva fulasika era nga ngamba senga asulanywa kyayi mu kisenge nze nga ndowooza asulanywa kyayi kumba otuzze twe twabanga twaki twamirimu gye naye nga nze neewuunya senga kimusitulanga kiro okukola ki kunywa kyayi kubanga fulasika twagijjangayo ku makya nga nkalu ate neeteekebwamu amazzi amalala Neddayo mu kisenge nga tevaayo ekijijjayo kujongera mu ba misana oba kironge ekola ki oba omwami ajja kudda emisana ng'ate tewagategese ate tojagaana mmukolera kiki kyayagalaaaaaka abakyala nti omukyala fulasika erina okubeera mu kisenge kaakati olwo otaddeyo gwe akagoyeko naye omubiseeko okiwulira genda mu kabaketi kaffe mulese ku buliri okakkane wansi w'ekitanda wano w'olina ofukamira okukolera ki emirimu gyo kaakati jjayo akagoye kaffe osobodde ofuna akasabbuuni kayiseeko atuzzi tuli nga tubuguma so otunyogoga kubanga bona misaako otunyogoga tajja kuddamu mangu kukola ki kufuna maanyi kaakati kwata akatawulo kateekemu otuzzi kasabbuuni okakamule otwale ojjewo kali ke wataddeko oyise muno mwena tokwata wano wokka sooka oyise eno yonna ewe wabbali ew'omwami olw'ensonga wamusammuliza supu okiwulira ngeregese gye ziri yonna eno ebbali kwatako okugulu kuteeka eno nakuno kuteeka eno bw'oba osobodde fukamira ogwo si mukwano oyo taba bbaawo oyo muveeko wa munno omwami wo alina okuba nga ali free gy'oli era naawe ng'oli free gy'oli gy'ali kaakati bw'okwata akagoye kano kamuyiseeko oyisaayisaawo kwata omukulu ono tomunyiga nnyo naye ogira oti mpola aa mukwate onyige mpola kubanga tukyali ku kabisi kuba wabaayo otuzizo otukoze eki otumusigaddemu muno mu kasekeke kaakati bw'ogira bw'oti tumala ne tukola ki ne tuvaayo kwata akantu kaffaako kateeke wabbali ate leeta akakalu kuba kano koyisizaawo kaki kabisi leeta akakalu oyongere okole ki okaze era omukulu ddamu omukwate bw'oti mpola senyu tomukwata oti kubanga nagambye akakabiri kali soft wabula nyiganyiga mpola akakakalu kati ate bw'omaliriza osobola ogira ng'okamuleseeko ate n'omuyisaako eno olwo ate otuzzeeyo ku kaki ku kali akabisi akootuzza otubuguma senga bannange akalisa akugamba zidde okuyita eno wansi ku mutaka ate tukaze neno kyenkugambye nti obugoye bwawo awantu tebulina kkomo ku mukyalo omutendeke eyatendekebwa obwo obugoye tebulina kkomo era tebakugambanga nti busatu bumala buna bumala kaakati bw'omala okumukwata kano akalala era nako kataddemu akasabbuuni eno yonna munkwawakwawo omanye omusajja otuuyana essaawa eno ey'okutuuka ku ntikko omubiri gwonna gukola ki guta muyiseeko muno mwonna muyiseeko mu nkwawa kubanga tekyandibadde kirungi akumalirize ate agende mu kiyigo olugendo lwabadduse luwanvu kyova olaba olumu osanga oli n'agamba omusajja agudde mu kiyigo kwembadde naye waneeno abadduse mayirozi nnyingi kati obwongo bwe buba tebunnakkakkana omubiri tebunnakkakkana nze mbasidduse mayiro osidduse mayiro naye obutonde bwo si bwe bubwe twatandikidde ku obutonde bwo si bwe bubwe ffe tulina amaanyi olw'ensu kyova olaba nti ffe mu buli mwezi tubaako kye tufulumya tungero w'amaanyi era buli woba nga tokifulumya kyova olaba ow'olubuto aba munafu kuba kyalina ofulumya kiri tekikola ki tekikyafulumya eno waggulu naye oyisizaawo olwo naawe ddayo ku buliri
weronguse naye ate omwami naye bw'aba amanyi kyalina okukola bw'omaliriza wano mu kumulongoosa kano omulongoosa omwebazaako onange neyanziza nnyo taata wange weebale nnyo weebalira eddala ssebo wange weebale munange kuntuusaako wano munange weebale kubeerawo n'ondowooza kuba bw'aba takulowoozezza tasobola kyuka kukukwatako aina sooka kulowooza n'akyuka n'akwata ku muntu we era omwebazi mukuliseeyo olugendo luba lunene mailo ezezo z'abaano mukusiimula byonna wookola senkawo wenyini senga abaami bano tebateekeddwa twebazaako naffe nga bakyala mpozi nga si mubuulirire era wano waako omugambira anange abaami bannammwe mubateekemu amaanyi buli kyenkugamba kale oba tobimanyi kyenkugamba kyobonziramu munange nga neeyanziza nnyo nti switi nange ensiimye nnyo ekwega omukyala kyayogera bw'oba tosobola kumwebaza bibyo kale kozesa ebyo mutwebazeeko otuzi bannange otuzi mutwebaze ku mirimu bassenga gye baatukozesa ekirala senga munneebalize munanga kulika ekibira tebikoma amagolo nange nkunyumize ku makinuakekiwulire naye omanyi nti oba n'omusajja n'akutuukako n'ogamba nti mbadde simanyi nti nabina ebintu mbirina kubanga tabikwatako ayitako biyite n'ogamba banna oba tebirina mugaso obanakola byaki omuntu buno buliwo obunkwatako bwoti nange mmanya lwaki amaggwa ganfumita naye gwe nojja olw'okuba oyagadde n'okola buno obwaba nankola bwammwe bwe baabagamba n'onyingira mu butuufu bintu byange n'oyitako biyite mbanabikolerani omuna omukwatako bw'oti n'okakwata n'okata n'okakwata n'okatakwegamba owulira nga naawe ddala amaggwa tegaakufumitira bwereere olwo ebigambo ebyo obukwatako bw'omugamba munnange senga munneebalize munange kulika amaggwa owabasajja mututama n'otandika okuva oluwantandise nga gw'oli osirise n'otuuka oluusi ababuluguma ne muwuluguma ku endi bannange naawe bw'obaako kwokolamu ne bwompita bugisirinya n'ogamba sofi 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 kwegamba mpulira nga ky'oli okiwoomerwa naye gwe n'ondyanga osirise netandika nakubuuza mukwano onyumirwa mukwano kati nkyuseemu ntya lwaki onsiriikirira bannanga ekyo kyokka owulira nga obwonge bukutakulaolaanebigambonomalayo ngaasirise wabula n'atuuka ku endi n'aweekera oba n'awuluguma n'osigala nga weebuuza awoomeddwa oba tawoomeddwa okiwulire neebazaako otuziwa ne wenkusimulira manya ntya nti kati munnange mukwano gwange omulungi omwami wange awoomeddwa mwana wange omuntu awoomeddwa omulaba omuntu awoomeddwa asobola okulya emmere n'akomba nesuwaneti n'ajulwa n'ogiteekamu olulimi akola ati ngaawulira afa okiwulira omusajja omulaba ng'anyumira omulaba nga nebyaliko bimusobedde okiwulira era kyova olaba olumu ebiseera ebisinga abakyala tunyumirwa nnyo ng'omwami agenda kumala lwaki aba atabuse kati singa wenyini nakeerabidde luli nadde njalakakubuuza nti wagambye nti omwami olumaliza bwati omukyala kwata kagoye akeeteekeyo n'omwami okimanyisenga eriyo abaami abamaliriza ngaomukyala tannamaliriza kituufu ngaera akyetaga awulira ti omukyala akyabuyaana kituufu akoze atya anti era bw'oba okyabuyaana olina kusooka kumutereza kuba olredi eyo avudde yakoze ki atobye amaliriza ate naawe amazzi gano gakumaliddemu gagenda kunnyogoga muggwe kitegeeza singa oba otaddeyo akantu kano kikuyambeko ganywayo kuba buli woogalekayo ate agenda kuyingira nga kakola ki anti kati kye wenkugendera bw'omala okukateekayo n'omusiimu olwolaba omutwe guno otuzzi tuli twembadde nkugamba onyige buli wootukwata bw'oti n'otandika omuyisaako bw'oti olugalo lwoluyisa ku mutwe n'otuzzi tuli amaanyi ge gakomawo mangu kubanga tubanga otumusiiyirira tuwo leeta olugalo lunkulage gwe kyoyinza okuwulira owulira nga nkuyisaako bwente owulira ki kati otusiiyirira otwo naye atuwulira ate era aba amanyi nti munnange takoze eki tatuuse omusajja bw'abanga ddala mulamu
akoma womangu naye mulimu omusajja nga ate wakusooka kukola ki kuwummulamu kati kyovola bangu gambye nti mpa obudde kuba kitegeeza naawe obunafu bw'oba obumanyi bw'osooka n'ontambuza n'engalo n'ontabaala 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 kitegeeza wuuna nyingirira nange ngenda kuba omubiri gumaze okweseetinga okiwulira oyinza kwesanga nga tunnyukidde kumu buli wamunnyukira okumukinyuma nnyo kubanga essaawa yeba nzibu nnyo mwenna buli omu abeera hayi nga yagala kubuuka kaguwa abeere nga yawangu kati kyekiri mu kusooka okumpa romance buli lwompa romance ebiseera ebisinga tutuukira wamu nze ne bwe mba ndwawo obudde buno obundwako ngungira bwe mba nga mmala eddakiika asatu n'ompeeweetera 15 kitegeeza nsigazzaayo 15 kati naawe woona atandikira ezizo nange nga ntuuka ku 15 singa wenyini eri abasajja abayaka nayaka kugamba 15 ezo kyazibuzaayo naye olwokuba kukutteko naye nayaka nsooka olwokuba nze mmanyi mwami wange mmanyi ekizibu kye nzikirizibwa sooka nensiba neŋŋaana naye era kyembadde ngina okugamba nti ye omwami awulira nti kati kitabuse enzija naye oba ofulumayo kumukimanyi nze kanneme kibagamba kuba siri musajja kati tannayingira nga tatunnayingira tonamukkiriza kuyingira mu romansinga okyali n'eddakiika zo tuweze 15 naawe kwegamba obulire ng'otuuse awo wennyini nsobola okumuleka ne musiba ne mulemesa okuyingira obwo bukodyo obwokimanyi bwayingirira ayinza osobola n'omugamba sooka ompiseeko wano ku mulumu tasobola mpozzi ng'omukutte bubi naye ng'omukutte bulungi tasobola kugwa naye nga kubanga olredi akuliko n'omugamba sooka ompise wano busooka ontakulire wano sooka okuwonerere wano oyongera kusembeza ki bwagazibwo ogenda obutooti senga sooka oliki bw'oba omugamba n'omugamba mpisa wano nteeka wano tomu feeling santi kyakola si kyekituufu kisinziire ngamba gy'omugambyemu kubeera omwami wo kyenkuzaayo kiri nti kuyiga omwami atuuka ekiseera n'amanya nti nze mukazi wange bwe mukwata wano atabuti era singa aba alaba ng'ayidde ng'amanyi waakukoona ye omwami oyinza omugamba sooka ogire wano n'ayitawo n'agenda wali waamanyi olw'okuba awulira ye ayagala kukola ki bw'abanga ddala awulira ayagala munyumirirwe wamu ye atuuka butuusi wali oba kungulu w'ogirira oba munda w'ogira wennyini w'asimba tekuulirye n'annyukira awo n'amanya nti wano naye alina okukola ki okunnyuka ate abaami olumu tebafaayo munnange amaliriza atya bannange naffe twagala okumaliriza nga bwe munyumirwa musawa y'okumaliriza naffe bwe tunyumirwa era buli wonkola ensonga eyo n'otantuusa bwe nnina kunyumirirwa mu mazima nja kukola ebyambuulirirwa ssenga nkwebaze nkole ki naye nga naawe kennyini olaba neebazisa nnaku ng'olaba mutuufu sinyumiddwa tosinyumiddwa omwami ono alaba atya omukyala nti amaze kuba eriyo abagamba nti w'owulirira ng'otuuse ku ntikka eri obusomi obwo ng'obuwulira olw'oba omaze wadde toleese mazzi kubanga eriyo agamba nti asobola okumala ku makya n'amala ku 8 n'amala ku 10 n'amala n'ekiro nga amazzi ago gonna gavaawa gamala gayiwa gabeeramu ye naye gakendeera nti gennamaze ku makya sigenja okumala ku 7 sigenja okumala ku 1 sigenja okumala ku 9 gagenda gakendeera mu ki nga bw'oyinza okugamba nti omusajja bw'amala ennaku nnyo oba wiiki nga takola 6 lwamukoze afulumya eve kubanga gabadde tegakola ki tegafuluma kati kitegeeza luutu eyasose bwe mba nayiye kota eddako ngenda sigenda kuweza kota ate eddako era ngende bwe ntyo omuntu ng'amala ateekeddwa okuyiwa amazzi olina okuleetayo otuzzi kubanga twe tufuluma era twe tuba tukuluma si kuluma twe tuba tukunyonyogera ne bwe liba ttondo bwe riti naye erivaayo naye ng'ategana agasooka luutu gy'osoose okumala ate go gaba mangi ddala okiwulira kati ate eddako tegasobola kwenkana singa nina ekibuzo kye njagala okukubuuza bakimbuuzaako naye nga ndi kibuuzo omukugu gwe ndisisinkana kiva ku ki omukyala oba ng'alowoozezza ku mwami we oba kale ng'agenda having a sex kyeyandiise ng'obwagazi obusooka n'asooka n'afunamu engeri ya payini
n'alyoka afuna feelings. Pain yeyo nga tabadde mukalu. Nga tabadde mukalu. Nga talina kirwadde kya kikyala kyonna kimuluma. Je, naye kale like pain. Naye nga si amanyi nti pain. Kale ng'empewo bweyise. Ne waba atuddawo ng'alowoozezza ku kirowoozi. Anti ekyo kirala waliwo okugamba nti ndowoozezza ku muntu nefuna obwagazi. Kati kiribwe ekintu kye nnyonnyola nti obwagazi bujja naye nga peini yesosewe ntinitini kale ng'omuntu empewo gweyiseemu n'abanga alumiddwa ate peini feelings ne zijja nga z'amaanyi n'aseerera kiva ku ki? Obulumi obusinza kumanya bwe buva. Kyetaaga buuza musawo. Kirabika. Obwo bujja kubuuzibwa musawo. Oyinza okwesanga ng'oba kuba tetujja gamba nti oba abadde akutte bubi nti kye kirese peyini. Oba alina wakologodde nti kye kirese peyini. N'omwami taliiwo. Nze ndowooza oyinza kubaamu nakalwadde mubiri. Kayinza kuba kalwadde. Ekyo bakitegedde. Oba nkibuuzizza bubi nja kuddayo ndabe mu comments zange. Simanyi gundi awo kati nsenga tudayo wali mu kisenge mu kisenge tumaze okuteekateekera omwami ogambye nti bw'amaliriza obugoye bwonna olwomaze obugoye buli bwonna tugeze butobye tudayo lutoyokube anti nakugambye nedda maama kye nakugambye nti omukazi yenna kala at least ekitone nnyo beera n'omugoye nga mukaaga bw'oba ng'okekkereza kati kano k'osooka omuteekako kitegeeza gwe togenda kweteekayo bw'okka wansi omuggyeko kano omuyiseeko akabuguma kali k'obadde omutaddeyo kateekebwa mu magulu kubanga gabeera naawe gakola ki gakulukuta gali gaakutaddemu okiwulira kati kateekeyo olw'obufunda bw'obugoye bwo naye tebabuseera lwaki oba n'obutono senga wali owuliddeko ku bantu abataagala mazzi mangi abaami yes kakati bw'osanga omwami ng'oyo omukyala oteekeddwa ate lwaki oba ogamuwa va ku bino bye bakuba bino simanya biki ebyo omukyala amazzi gonna agaaninyumye bayira bekamba nnyonnyola awantu awo sigalo gawuu aa agotega nyuma kinyuma.